kuna chika zizi na satu mukage zizi kusawa. Esa tubinji, messages nyingi na yoru wakade. Muzikiri za tutuwa ketunulide nsonga za Adolf Hitler. Tunafuna wakade masa wabori yao. Tujia kubaku, nubaka butusoma. Na eka tutuwa ketunulide chindwe chokwe. Tuliku Adolf Hitler. Tuwagenzo kufundikira nga mama amazo kufechi wadecha kokolo. Obulamba Adolf Hitler wabayo ngira ukuchuka. Nebuono oneka, ate wakati mukuono oneka. Yeye aliye ntandi kwa yokuchusa obulamba Adolf Hitler nafuka mukulembeze wa Germany from street na gena mu state house. Wanje ah nedda muganda sisobola kumwirabira aliwa na badanga anti muganda wa fechintu ngage na kuchiwanika. Yes, my brother aklambwanika na mugera chintu nkwagaliza bwangozi werere lunaku lwancha. Bwe basera video nakula nchi atu kuagaliza buwanguzi kakati usajja kudde abasajja bakoze mikolo mwaka guna abasajja bakoze mikolo mwaka guna abasinga je bakabira COVID-19 abasajja bali moku abanjulu abembaga bambaga bokuchala bakuchala nenga byenda mu byenda tukuagaliza buwanguzi njagala mpozi okutandikira wetu akomye wetu adi tunzike kitundu ekisoka twakomekereza nga mama wa Adolf Hitler afudde obulwadde wa kokoro yafa kokoro wa mabere bambi ngena kuzomweza abiri mulumu omwezi ogwa December omwaka 1900 Adolf Hitler nawe yatuuka ngona kuna yagala baluse mweze naku ezikuzibwa agenda okufa mama yaline emyaka 57 Adolf Hitler yaline emyaka 18 afaro kumulwenda mumusanvu kakati tutu okomwaka 1909 Adolf Hitler ngati chaina wadde chikumi ta chaina sente. Kino kyamuwaliriza okutandika okubeera mu biyumba mu nkukuzi. Kyamuwaliriza okutandika okugenda mu biyumba gye balabirira bakateyamba. Gye balabirira abaana bambi bamulekwa. Abaana abafiirwako enganda zaabwe natandika okubeera eyo. Nga talina kyakola. Wabula mu budde obw'okumakya buli lubwakyanga nga tabeera na baana banne. Yatambulanga nyumba ku nyumba. Mwagala okubakimira ku mazzi nti gendo lito yako alita 10 mwagala oyagala okuntumako kuduka ngakola buli mulimu obwo omwali n'okujanga mwaka sente bwe yamalanga okukima amazzi n'okumutuma genda wano genda wali ne bamuwaifu bamuwadde ng'atandika okugenda mu buduka obw'enjawulo ng'asuubula omuntu bwetambuzanga ku street n'atandika okubeera awo mu bulamu obwa bulijjo naye mu nnaku ze oba mu biseera bye ebyokubeera e Vienna mu ggwanga erya Austria yatandika okwongera okufuna obuganzi obw'okuyingira omuziki n'okwagala okukuba pulaani era Adolf Hitler yali mukubi wa pulaani kayingo. Adolf Hitler yali muntu ayagala ennyimba yali mu Vienna mu Austria. Adolf Hitler omuntu gw'ogwasooka okwagala oba okwoleka okwolekera ddala nti kati bino byonna bye tukola tubikola naye omutima gwange gwagala ekintu kimu kubanga nzikiririza mu Bajamani waddenga yazalibwa mu Austria nenga gandiza omutima gwange gukiririza mu kimu bu Germany era mwezi gwali gwa kutano omwaka 1913 kwe kukwate kubo na fuluma Vienna mu Austria nagenda Munich mu gwange lya Germany njagala nkutambuza olugendo olwa sematale ya soka World War 1 omwezi gwali gwa munana omwaka 1914 sematale asoka bwabalukawo ebiseera bya Adolf Hitler sematala agenda okwalukawo nga awera Munich mu ggwanga erya Germany era ebiseera ebyo yali akuliridde ng'afuuse omuvubuka kwe kumuyingiza mugere baayitanga Bavarian Army mu 1914 sematala asooka abalukawo bamuyingiza mu Bavarian Army abeere omu ku balwanyi nali ntunuulira alipoota eya Bavarian Authorities eya 1924 nga bagamba ekyakolebwa okukkiriza Adolf Hitler okuyingira mu ggye lya Germany kyali kikyamu kubanga Adolf Hitler yalina kuddamu n'asindikibwa mu Austria adde ku butaka yali munansi wa Austria so teyali mu Germany naye olw'omukwano gwe yalina olw'obuganzi bwe yalina bagamba twali kyakumukolera naga nti nze gye musindika siriyo era kye baakola bamusindika mu yali Bavarian Reserve Infantry regiment ye 16 nabeerawo nga tagenda nnyo ku battlefront wabula ng'ebiseera ebisinga bye yakolanga be bana abasirikale n'abalwanyi abagambanga nti tirayo sigala genda onkolere kino genda onkolere kino n'atandika okwongera okuba ng'oba oli awo
ayongera okumanya embeera ez'Abajamani. Era okusinga yabeeranga ku headquarters nga tavaawo. Omusirikale yajjanga ng'afunye obuzibu ng'abeerawo n'amuyamba. Gendo ndeetera ku mazzi, kakati ndeetera ku mpeke nga byabeeramu. Naye wonna awo ng'agamba nti kino kimala. Kasitamba nga byenkola mpeereza ggwanga erya Germany. Naye olw'okuba nti kaali kavubuka akamalirivu, buli basajja bano lwe bavangayo nga babakubye nga kagamba afande mpe mundu nnumbe, era emirundi mingi waliwo lwe kaalumbira ddala ne kagendera ddala ssebo ne katuuka ne katandika okkuba emmundu, olwo olutalo nga lunyinyiitidde. Era kano mu 1914 ne bamuwa eyandibadde nga nnyota eya Iron Cross Second Class. Tuvaawo ng'asembebwa yali Lieutenant Hugo Gutmann. Ono yali superior oba mukama wa Hitler, yali muju. Agamba ennaku z'omwezi zaalinga nnya, omwezi gwali gwa munaana omwaka 1918. Agamba omwana ono bamwongera omudaali ogwa Iron Cross fourth class, I mean first class, era nga bagumuwa omudaali guno oba nnyota eno. Yali nzibu nnyo okuweebwa omuntu yali ku ddala lya Adolf Hitler ebiseera ebyo. Naye olw'obuvumu bwe yalina, omukwano gwe yalina, obwagazi bwe balina, baatuukako ne bamusamu kasenge nga bagamba nti kano akasajja kayinza n'okuba nga katubega. Kubanga bwe baagendanga nga ne bakagamba nti sigala wano, bagenda okwekanga nga gye kali gye bagenzi. Naye ne batukaga nti ono alina ekintu ekimulimu nga ye. Naye nzijukira omwezi ate gwali gwakutaano emabegako basooka kumuwa badge eya Black Wound badge. Badge muwanga 18 omwezi gwali gwakutaano omwaka 1918. Ebiseera ebyo byonna nga Adolf Hitler kakyali kavubuka akawulize. Ebiseera bye yamala ng'atuula ku headquarters, Hitler yatandika okuba nti olw'okuba wabeerangawo obudde obw'eddembe na biki okusiga ebifaananyi. Yatandika ng'okuba zikatyuni nga zifulumira mu mpapula z'amawulire ez'amagye. Era abamu ku banene mu magye bagamba nga nti bukatyuni obwakuba nga Adolf Hitler bwayongera ng'abajasi moral, kubanga yakubanga bukatyuni obubagumya, yakubanga katyuni eziraga nti Omujamani yawangudde nga bufulumira mu mpapula z'amawulire ez'amagye. Muva ku byaleero mu biseera biri ng'amagye gabeera n'empapula z'amawulire ezifuluma okumanya biki ebiriwo. Kakati waliwo gye bayitanga Battle of Somme, mwagisomako. Mu mwezi ogw'ekkumi omwaka 1916 yakosebwa okugulukira Adolf Hitler bumwegendeza. Waliwo n'abaali bagamba nti mulimu ekyuma, nga bagamba nti mu kuguluke mu kisambi ekya kkono mwalimu ekyuma. Wabula bino byali byapa, kubanga mu kulwanagana okwo yafuna okubwatuka ebisosonkola ekyamukuba nekimukosa. Kati bwe kimukosa yamala ebbanga yali lya myezi ebiri ng'ali mu ddwaliro e Belize. Naye agenda okudda okuva ku bujjanjabi bamukomyawo nga 5 omwezi gwali gwakusatu omwaka 1917. Agenda okudda ng'ebintu bikyuse, bamukwata ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1918 addayo mu ddwaniro. Mu kudda mu ddwaniro waliwo mustard gas eyamukosa amaaso ge. Era Adolf Hitler mirundi mingi yateranga okussaako gaalubindi nga talaba bulungi. Ne bamutwala mu ddwaliro e Passewok. Naye bwe yali mu ddwaliro n'emakali g'amalala ku ggwanga erya Germany. Era kino abannansi b'eggwanga erya Germany bangi baakalaba ng'akanyoomonyoomo. Germany yateredde kati n'otandika okulaba nti eriyo abaddugavu, eriyo abato. Naye Germany lyali ggwanga ery'abasosoze. Germany lyali ggwanga ery'abasosoze, lyali ggwanga ery'abantu abeetwalira waggulu. Era kutuusa ku lwaliro ssebo, kutuusa ku lwaliro mu Bulaaya Germany togyemu nkuulirako. Era omuntu awangalire Germany ne bwakuwulira nti obeera mu America akulengera ng'oluusi ali wansi, balina akantu ke beeteekamu ako kavada. Kakati Abajamani bagenda okutunuulira endagaano yali etuukiddwako, okukkiriziganya okwali kutuulikiddwako, nga bakaneye batuyisaamu amaaso. Besigama nnyo ku nnyingo oba atiko ey'2:3 mu ndagaano eno eyali eraga nti Germany yali evunaanyizibwa kyenkanyi, oba ettuntunu eddene lyali livunaanyizibwa ku Germany eri olutalo luno olwa First World War. Na byonna ebyaliwo Germany ye yali ng'ebikulembeddemu, kubanga yanawuza olutalo. Kakati
abasinga mujja kwebuza nti awo wonna twogerera tunulira Adolf Hitler tumutunulira kaveri mu bunaku kajja kayingira Germany bakayingiza maje ate Bavarian army jayingira ya Germany ate nga si mu Germany nga ina kubera mu Austria atayingira ate ebyobufuzi nga bamuzalira mu Austria nga sematala asooka awedde Adolf Hitler akwate kuba adda e Munich bwakomawo e Munich teyalina buyigirize bwonna nti oba kino kakati obuyigirize kubanga jukira nti yali school drop out era ono ekintu ekyali kisigadde olwokuba nti yalina namulimu guli awo gwagamba nti guno gwensobola ne bayabeeranga ku kitebe ky'amagye ng'ekintu kyakola kwabeeranga kuba zi kantiuni ezigumya abajasi kati n'akomawo ng'ekintu kyokka kyalina ekyali kirina okumutaasa kwali kusigala ng'asavinga amagye waakiri alekkawongaako naye tutuuka omwezi gwali gwa musanvu omwaka 1919 alondebwa nga intelligent agent agenda kutandika okubega n'okuŋŋaanya amawulire era wano n'abajasi abalala kwe kuyingira ekibiina ekya Germany Workers Party obadde apo mu bufunze Adolf Hitler ayingira Germany Workers Party mu mwaka 1919 tuba tuli ebyo byaliwo omwezi gwa musanvu nga wakaita emyezi gyali ebiri naku z'omwezi zaali 12 omwezi gwali gwa mwenda nga wakaita emyezi ebiri omwaka 1919 nga bali mu lukiiko olw'ekibiina ssentebe w'ekibiina kino mu kaseera ako yali Antony Drexler ono bw'awulira Adolf Hitler enjogera gy'ayogeranga bw'alaba ensengeka gy'yasengekanga ebigambo bye bw'atandika okwekenneenya embeera gye yalina omukwano gwe yalina ku ggwanga erya Germany yabayinga ebigambo bye yamuwa obudde n'amuwuliriza olwo Adolf Hitler atandika okusensera nga wano bw'onaagamba nti Dr. Paul Kawanga Semwogerere aba ali ku kitebe kya Democratic Party alaba akavubuka akato akali akamachati ka Erias Lukwago simujoma ngeza bugeza ka Erias Lukwago ka Medard Sseggona kuna libabo awulira ebigambo bye boogera agamba akaana kano kiki akabuuza gwani nti Dr. Kanga Semwogerere nze Medard Lubega Sseggona era nze kali amaggwa atandika okulaba amaanyi emu ku nsonga Dr. Gentnulide kwe kulwanirira ensonga za federo kwe kulwanirira amuwulira ebigambo kati Antony Drexler yawulira ebigambo byakavubuka kano ka Adolf Hitler katalina gye kavanti we wano sinti kali kalezingiddwa byanjigiriza nti kavudde mu university nga bakabaze bakwata ekibiina kino bakituuma National Socialist German Workers Party luli kyali kikoma ku Germany Workers Party bakiteekako National Socialist German Workers Party NSDAP Adolf Hitler mwenyini ye yayiya baana ekibiina kino kwe kyatambuliranga baana yabeeranga eyakasaaka akeeru nga kati kateereddwa mu background emyufu Adolf Hitler ye yagiyiya olwayongedde okusensera ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi gwali gwa kusatu omwaka 1922 Adolf Hitler awummuzibwa ddala mmagye atandika okuweereza ku kibiina era ono atuulira ddala ku kitebe ky'ekibiina ekyali e Munich tuyingira omwaka 1921 omwezi ogwokubiri olwo atandise okunyweza nga Adolf Hitler bw'ayogera abantu baagala okumuwuliriza era lumu yayogera ku mulitu y'abantu abaali basoba mu kakaaga n'abalekanga abasirisiza ati bano baatandika okutalaga ebitundu eby'enjawulo nga bagenda bamatiza abantu nti ekibiina kyaffe kye kisobola okussawo enkyukakyuka ze twetaaga ekibiina kyaffe kye kisobola okumalawo ejjogere teddwa ku ggwanga erya Germany omuli n'okuba nti batuteekako amakoliga ag'enjawulo olwa ssematale yasooka yaggwa Adolf Hitler nga yemwogeza akulemberamu baatikanga ebimotoka bikabandole nkola ya mu Germany ne babitika ebimotoka bibiri nga biriko abawagizi ne bagenda nga bawuba fulaga oba nga bawuba zifulaga bazibendera ez'ekibiina ne bbaana ezo ng'eno bagenda bamansa opapula Hitler
ayongera okufuna amaanyi. Hitler bwe yayogeranga ng'ayimiridde kazindawo n'akakwatako bw'ati, abasigadde baayogeranga ne boogera. Omusajja n'asituka n'agamba nti, "Ladies and gentlemen, munzikirize tuyite omuvubuka envuumuulo." Baakomanga ku muvubuka nvuumuulo. Walabye ekyabadde Kayunga? Baakomanga ku muvubuka nvuumuulo, ekitundu ne kisaanikirwa. Baagendanga okwogerenya nti Adolf Hitler ng'ensi tekyawulira. Abantu baatuuka akaseera nga Hitler ne bw'agamba nti kati tusiibe, abantu basiiba. Era buli kintu Hitler kye yakola bannansi b'eggwanga erya Germany yakibakola kubanga baamuyingiza mitima gyabwe. Yatuuka akaseera ng'atandise okkuba endagaano ez'enjawulo ezayisiriddwako emikono ku ggwanga lya Germany n'amawanga amalala, ng'atandise okulaga nti ke kaseera Germany okufuuka eyaba Germany, ng'atandise okulumba bannabyabufuzi abayitudde oluvuganya ekibiina kyabwe. Era bagenda okutuuka mu mwaka 1922 awo nga Adolf Hitler takyali oli, olwo ayingidde ebyobufuzi. Wabula mujja kwebuuza, Adolf Hitler ng'amala okuyingira ebyobufuzi, wadde nga yali voko nnyo, atuuka akaseera alangirira nti alekulidde. Era Adolf Hitler yalekulira ekibiina kye, wabula yakikola mu kagenderere. Olw'okwagala okumuza olw'okuba nti yalina muziga w'ekibiina, n'abagamba nti, "Njagala nga nze ssentebe waakyo." Ne bamumuwa akadde katukutte. "Maama, njja kusaba baganda bange tusooke tusiibule bannayuganda abatulaba. Tujja tandikira olunaku olw'okutaano olujja." Nga twongera okutunuulira Adolf Hitler olw'atandise okufuuka empologoma mu by'obufuzi bya Germany. Omusajja yali nga ku street atandise okufuuka empologoma mu by'obufuzi bya Germany. Omusajja eyazaalibwa mu ggwanga erya Austria. Kansibula abantu bange. Anual katamba jangu otule abantu balinda amawulire age Kayunga. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu yebade program y'omunala munzikirize mbasibulire wano kambale kire Anual katamba jatuwulire. Omanyi bannamawulire bansanyudde nga basoma agaleero nga baga nti okusinziira ku birangiriddwa kagamba okusinziira kategeeza kinene naye awangaale masomoji.